I'm one of the trending people. Kakati, I'm paid to be on the media. So, but a single of Kuru, Chona Chachiri, in the Chanuma, a soka, and Namuri, Abasinga, Simway, Bagaman to Mana Muto, Echimu. I mean, Gabaga Mana Mofuru, Taina Miaka Kuminena, Echamukiso Murunji, Fabari Wakataka and family, ye. Mama when I later birth certificate, and cut that. Eyetwaliro bonane basirika abali bagamba nti omwana ki mukulu ekyo ne kigwa ne baddamu abannamawulire abamu ne bagamba omwana malaya nga bwe bakyogera eky'omukisa omulungi ne tuvayo ne tubagamba tibanange kamwesi buli omu agendawo n'obeera mu pikini n'owuga mujjeeyo ka video konna akalaga ng'ali mu bbaala ng'ali bwereere naye abaamukuba abamu bo balina bupikini nga bali mu bbaala nga bambadde bupikini ye yali ku ki ku mazzi. Therefore, the fetchy one, that could have caused Maurega Pogera, but we are not activists to run in a Demberia Diachi, Yomun to Kakati to the one of another one, Katemisango, Jiganam straight liney, Muri Demisanga Jimukuri Duaco, Omana Muto, Abamauri, Abambari, Mukuban to Mana Mukuru. So, anti kati ne wa TV omwakeddera koze diversion abasinga singano raba mauri abajuddewo ne kakati ne na abamu bachi wakanyanze nyina abambe nakubira ne mbaga bana njoga ne mama we because I know ne Nicole wali manyiwo nze naje kawempe OCCID na ampo omwana ne DPC always mbebaza ne njogera no omwana because I needed to confirm tichino che bakuvunana kitufu kirwe kichamu nabingamba ne tuweyinga nze ne wensanga malaya kukubo ne musanga ku speak siso ramu kuba migo kai kusonga yo mwana omwana ali mumbera kuba kuna chance kulaba bukulu chenjagalo gamba abantu Nicole ebyaddala ali mumbera nnunje kubanga nze nange kyabadde kinto chalinga nti wowe bamuterese nali kubukedde ne ngamba kuba ku media house ne ngamba nti ali bamutadde mu komere kawempe ne bankwata nze benyini ne bantu ala Nicole ki wali ebyaddala kumbera egenda mu maso wali wo kitongole obukumi bwa government bana bawalabe baliwo kubabudabuda ne chances ezokuongera yo kusoma ekintu kyonna mu mutwe weziri kubanga Nicole yakaweza emyaka actually yakaweza wejiba mingi 15 nga basa tuketi weri anti abasinga bali bawakanya ku chamu bibi weze kuba ekifana engago ya anti abali bawakanya Nicole nti okusinzira ku mbiri gwe mwana mukuru kubanga bo bakulira munnaku kati Nicole yakula ne mirembe. Echo kubiri na bagamba nti omuntu alina mu emisayi jaffe tabanga wawano. Kati Nicole, mwali muulideko ekintu omuntu n'agejja n'amana kuna kusula kusaba omusajja ng'agejja mana kuna kubanji. Bali wano ng'alya kimu ng'akejja kima na kuna. Ne Nicole ebyaddala asobola okubanga talina stress ng'ali awo era maama n'abaali banenya maama we. Tosobola kukuza mwana ngani kubanga Nicole we kuba kutabuka. Ng'obumanya omwana mwana kutabukako amutabuseeko myezi ng'etaano mukaaga. N'egirya emirala abadde ne maama we ng'amuliisa bulungi. Mumukimanyidde ddala wali abazadde ng'omuzadde talya ku lw'omwana we. Mwana mukirabyeko? Abaganda balina n'olugero olugamba muzadde talya. Omuzadde osobola omusanga ne yeefiriza y'okulya naawe omwana we. Ky'ova olaba w'otunulira maama we. Maama we mukyala muto naye asobola okuba ng'akutuserwa abaana be ng'akolera ki? Baana be. Kitufu ekisooka omwana yali abeera ne baganda be mu tawuni kati omwana w'omuwa bakulu be ne bajja omwana oyo ku kyalo n'afunayo mikwano gye awo kati mikwano gye ng'omanya ebyabaana kuba bakulu be nga weebali era bakulu be ekyanneewunyisizza waliwo kagundi ke balina nga baali bayombyeko nga bamugaana mikwano egyo osegera nze bye nkugamba these are facts. Kati no womanyi nze nange nyina abaana nze nyina abantu mwende wange n'abamu mikwano gyange abamu baana ba mikwano gyange naye kati wema nvudde kasimanyi kiriyo asobola okukwata ekkubo n'agende wa neighbor ye yali Nicole ate nebijja emyaka tomunenya kubanga muwala asanze bawala banne ki n'ava mu basista be nga wali waasiiba no womanyi osobola okusaba basista be baali balokola ennyo oba basiraamu nnyo nga bali mu ebyo ye n'agenda mu bali baki bali ba WhatsApp. Yes, kati tutusole tinenyeza mama. Kwanga mama wakulaza akuzizo mwana kuva ku mwaka gumu paka 14 n'alabika obulungi enayi kayika mwena mu mwegomba. Alaluse myezi 5 gye yajja n'abeera ne baganda. Kati naye
chanumye nyo kulaba na maulile abane nya mama wa Pretty Nicole singa singa abata ba social media okakala ba social media singa mama we actually nemukuru wa mulaba mama inzeranze njagalo kwebaza mama wa Nicole banayo penatu baddeko ne bazadde bafenge mbaza atugwamu neyo mchala olabanga ye obali mie obakoze chi nali so mwana ebiganye Katonda jamu ya mba mpola mpola. So, nze neba za government uba mutade. First of all, kubanga Nicole, walu waga saji agagalo mwetega. Echo chimu. Walu waga. Mpromoti za social media. Na yete gaja mwetega. Tujia gocha. Walu mkwanungu wa mwaya gambi. Shaba mkipa mkula buru unji. Mpromoti za genda funo msaji mwenji. Lagu waya gala biku wabani. Kakati, oye ne ya chogeda. Tulindeko Nicole achai ne miyake. Sato kutuka mwe stage. Uba mutade mkama agenda mu yamba. Uba mutade nchenjaga lukuba za government. Asoro kuingira skill. Wamutadai no opportunities. However, nacho kanzile kumwana gubakute. Mbakne nsaba ono mwana wa mitadai. Kati ninyo, mbakine kumwana gubakute. Dara kuliti nekole biyo gura anti evi ya mkubia. Bali wakwa nila musaji ya chai. Wago follow inze nsonga zi. Kakati evi, nze kati vino nzija ku Pretty Nicole wali, wetuwa yogiramu. Echisoka, omuntu asolo kera kumacha. Na suvidi zanti okurachi. Toyagala bawe. Echo kubiri ori musajja munange inze nsobola kwano no mwana mukati mukwano gwenga muisa bulungi ne kati ne bajja katugambe inze ne bangwa musamu ya samu byemba denko lwacho muisa bulungi nyo ngena ne kwa soli osegede kubanga bonna abamu kwa bali bamanyi Pretty Nicole ajjawo tia kwa obugiba nange tebamu kwatira mu buliri nti ali bwerere chokola banjagala okugenda kumwala gwe basibye ngansaba bamama be mumbera ngeno tukakane tunonye family ya Pretty Nicole nze basamusabi kubanga omusango buchaje gwe yongero genda bikaluba bato funye ku chance kogera ko nabo no njogera nabo bulabanga bitale mbadde manyogeza ko njogera oh abeside yeli sina bafuna mukisa ebyemisango bizivu bayogera nyonga bakuwa Pretty Nicole kakati tuze ogwo musango kati gwe nkubule ogwo musango manye miyaka je bakusiba ogwo aggravated torture life imprisonment hey kubanga so kubanga wanu katika nkunyenyere nze nasoma ku mateka matono era ne kanze tokwekanga na naba bali waliwo abatajja kogera ao na baloya na bazadde ba Pretty Nicole first of all fona twara baka video ngo mwara bamuyiwa mafuta bakola chi echocho kakati nayo kaba anti kati tofayo kati walinze ku file linda ko netta chovola bangamba nsaba family ya mwana kubakutte ndatebina genda wala banange mbasaba tunonye family ya Pretty Nicole otherwise nze genda babigenda eno koti ojiraba babongezayo nga meka ogenda kulaba eno koti tesobola kuulizo ku musango bagenda kuongera era kujja kudda wano kusindike mu high court ne those of course omwana basoro musindike myaka aga ojasanga wo muna muzinga mukao muzivu nga ina muwalawe nga oba muwalawe bali bamutochali nzeko kale no bweto waze era saba kadde bono mwana yani gobasibye Kaftah mbasaba muve kuba amauli ebano bemulaba batuvuma wano kwango olaba bavuma kaye wisdom eyakamala tuwa mu Europe nga njogera bogezo lina agamba mbuka ya badano nyachipana ncha nabanja with me and nabanja who looks more beautiful tino kigamba we unya kati olaba oli asoro okudya nachogera mbasaba bazadde mwe banayinde wa Kaftah chuo chini. Awagalo nyi zakari. Edi atala. Neda andabi omusu. Oeno yaliye. Neda o yaliye CBO. Atche nkugamba. Rwachaka luka amure maluri. Rwachika amure maluri. Ne ya ngambia mbunari muserena. Nga nekutiza kuna banja. Katonda nzije kovu gago butono wenina. Bwemba narinsa anze na banja muserena. Because to me and in banja we can't combine. Okay, katika yenda wako songe. Simsa anko muserena. Kaye, advantage family ya mama Pretty Nicole ne baganda benyu kono joji ina. Oluza rwacho zanya kazanya kono. Amusaje ankoze bubi yandi ngambye nti nali nonyezo ba minister chi. Oba yandi ngambye nali na ngamba na banja katona azije ko byenyina. Bwe mana nali nsinkanye na banja muserena. Tabi kwata ko musabe nyama. Nebe yalonda bavubi be. Kakati family no finye chance okogera ko nayo bulungi. Olabo otya baite Kaftah embano uyo nayo okay kale bakambwe basoko bareka tubatunza mu kamera inze mbasaba mbade simanyi nti we bari inze mbasaba
zenyimirideo kurwange zenyimirideo nga gundi ngo makati mediator nimacho sanga chiza nokugwera wano watu iteko ati kati nakya tomuita mu kamera oliaje kumvuma anti mbesi bako bwanamura bantu musesha tsoro kuroza nakabalaba nze mvaisingira babawala jibensinganda bobo ya gati jamupe wa peru kutu na wetu waita wakati oli presidentu wa mwagamu gendo kuronda asoro kuroza anti mbegu ya Thank you.